nga bayita mu nkola yabwe yatandikibwawo omugenzi Bishop John Baptist Kagwa ey'okukulaakulanya essaza ly'e Masaka. Bannamasaka bakunganidde ensambya okuleetawa mu kitambiro kya misa eyimbibwa buli luvannyuma lwa myezi esatu. Ekitambiro kya misa kino kiyimbiddwa omusumba essaza ly'e Masaka Severus Jumba nga badambibwako abafaaza abamu ne bakabona ab'enjawulo ab'essaza ly'e Masaka. Bwabadde akulembeddemu ekitambiro kya misa kino omusumba Severus Jumba alaze obwetaavu bwa Bannamasaka okufaayo okulowooza ku nkulaakulana ez'enjawulo nga bakola ensimbi basobole okuzizza ewaabwe gye basibuka basobole okukulaakulanyaayo. Temwerabira kuzza kassente. Omwami oli yanyaniriza ku kisaawe weebale nnyo okutuuka wenyo naye wekyanokuza. Abantu mwenda kweyiga. Idine mutabani we bonna bakola taxi ku airport. Kakati watuteekawo yayanjudde agambye nti tudduukize project C ez'essaza na wano wenyini okulaakulanyaawo. Komusumba Jumba jukiza Bannamasaka okujjukira obuteerabira nsibuko gye basibuka wabula baleme kwesiba mu kibuga mwokka. Kakati e Masaka nange nafuna ekirowoozo. Ningamba nti tufuneyo ekibiina eky'abakristu abayina obusobozi obw'ensimbi. Obusobozi obwaki? Obw'ensimbi. Beekolemu ekibiina kibeere wansi w'obukulembeze bwa leyite olukiiko lwa ssaabakristu. Nga bamanyi nti twesowoddeyo ffekka. Twali akulonda gw'oyeronda lwoga nti nze nesowoddeyo nja kuddizanga essaza lyange mu ngeri bw'eti. Buli mwaka kyetu kye mwulira ekyo kye twogerera kati Cathedral Foundation nyebaza nnyo mwenna abaaliyo nga asatu. Omusumba Jumba asibye abantu abawangalira Masaka nti bwe baba bajjanga ne mu nkuŋŋaana zino bafengayo okutambulanga n'abaana baabwe okusobola okubamanyisa nti balina essaza gye bava. Kati Semaka ne Namaka mwalina okuvuba kiriza nti abaana bakulire mu ddi? Obutuma obusooka kwe kugunjula abaana diini ababaleese mukozi bulungi abatalina baleeta nammwe mutandika okubaleetanga. Bw'ati asabye okwongera amaanyi mu birowoozo bya Bishop Kagwa byatandikawo okutuusa essaza lino ku ntikko. Omubaka wa Kalungu muna NUP Joseph Ssewungu Gonzaga ayambalidde babaka banne abava mu ssaza lino ery'e Masaka okwesuulirayo gwa Nnaggamba bwe kituuka ku nkulaakulana y'Ekereziya ne balinda obudde obw'okubalonda olwo ne balyoka baddukira mu Ekereziya nga banoonya obululu. Omukolo gwe gumu Omusumba Jumba abatirizzaako omwana omu era ng'ekigo ky'emutukula ku mulundi guno kye kikulembeddemu enteekateeka eno era nga wano kiwadde ensimbi esoba mu bukadde buna ku lw'enkulaakulana. Tusaba ayi Mukama. Kalo Nakibuule yabadde okuladde otya TV Amasukkulumu.